okuba nti basse abantu be ejja kumusindikiriza okuva mu bintu bino n'abantu abamugga nti awe tugenda mu bintu bino abantu babatta kale mukulu kahanga muhanga ekirowoozo kye yagambye tusooke tutteko abambi ba paliament bana oba basatu tugatteko ne bammeeya babiri kino kijja ttwala obudde nga bali mu kuziika abantu bano n'okuba nti kigenda kozinga keso ku social media era okuba nti baleta abantu okutandika okwogera ebigambo nti Kyagulanyi ali mukosa abantu ngeri mwadde mutandisa okukyula ku social media abantu abamu bakritiki nga bagamba nti atutta abantu mu katego ke kagenda obattira mukumbe bano bonna basoma mu bitabo bya state tugenze maaso omukulu ono yagambye tetugenda kozesa nkola yakuba masasi nga bwe twakola oli kubanga kitulabisa nnyo okwetoola ensi yonna nga ne kamera zituliko kyetugenda okukola nga nze omukugu amaze ebbanga nwa n'entalo ku front ya miezi uwerako ngenda teekawo enkola nkadde naye nga tewawaza matu yeruwa tugenda kusettinga accident oba obubenji butusobozesa okubanga tufuna bambi ba parliament basatu oba na kukosale ba meya tusobola okuba nti kinyo tekitu duplicatinga nti fetwa se olw'ensonga nti akabenje kasobola okukozingibwa ekintu kyonna abajja okunoonyereza bakola forensics aba traffic bakola forensics ku ki ekividdeko obubenje bantu baffe basobola okubanga bakola report esobola okubanga zitwejjereza state okuba nti tulabika nti fetwa bade mu bubenje buno butegeke obwokutta abantu bano abana abagobera lubati Kyagulanyi sentamu kino kimusobozesa okuba nti tumugobako abantu ne bakulembeze banno bwaganti kye tugenda mu kibinyo kya mutawaana kirimu okutta abantu kahanga muhanga kwoli kuno ne banno katekamba abye tuliko tugende maaso mu kiteeso ekyokuli mu meeting eno bagambye bati tulina okugezaako okujjawo abantu betuyita badayihadi naddala okuli bammeeya abogera ebigambo ebikambwe ennyo twetaagako bammeeya babiri kuno kwekuli mmeeya omweya mwobaye mwogeza dembe oweka wempe kuno kubereko ne mmeeya w'emakindye ali mulya nyama atufukidde ekizibu mu kuyisa olugayo mbebyokwerinda olw'ensonga nti ye tatya era nabyo kwenda bonna bamanyi nti oyo ye tatya omwami ono bwe tutuuka okuba tublokinze entambula z'olwati Kyagulanyi sentamu y'omu ku bantu abeesimba mbasirika ne bagamba temwenda kyemutugamba mutuviire era yogayoga ng'abantu batandise okufuna amakubo amala okuyita ku poliisi n'amagye ne bagaleka nga bagakubye eddolera omusirikale waffe asavinga ffe naaba ng'atunulanga ekiwekete so nno tuteekeddwa okuba nga tukozesa amaanyi okuba nti tujjawo ku bammeeya bano babiri so mukulu meya we Kawempe ne meya we Makindye mwegendereze nnyo entambula yammwe n'endya yammwe wonna we muli tugenze maaso plan number 3 omukulu ono yagambye bw'ati tugenda kuteekawo ekikangabwa okwetoola mu bitundu gy'agenda naddala mu Busoga ne mu Mambuka kitya ngenda kulagira amagye okuli poliisi military kyati n'ebitongole ebikesi okuli iso SOCMI okutandika mbagirawo okukwata abawagizi ba National Unity Platform bonna n'aba People Power mu bitundu gy'agenda okusooka okwolekera kino kyeyolekedde okuva jjo onaku lwa jjo n'okutuuka olwaleero poliisi n'amagye biri mukwata abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala bonna abali myaka egy'obuvubuka n'abawagira National Unity Platform kye kindeese kimbagule ndyoke nzije mbagulira ebintu bino wano wammanga omukulu kahanga muhanga yabagambye nti tutegeke okukwata abawagizi ba NUP n'abagisupportinga bonna mu bitundu ebyo kino kijja tuleetera okuba nti tutiisa n'okuggyawo abantu abadde bagenda okugoberera lwa Kyagulanyi senta mu kubanga kino kyatukolera bwe twali nga tuli mu kampeeni y'omwaka 2021 bwe twakwata ekibinja kya Robert Kyagulanyi senta mu bibira by'ekalangala ne tubatwala obasiba kino kyakendeeza amaanyi ne bugumu era y'ensonga lwaki Robert Kyagulanyi senta mu amaanyi awo gaamugwera twagenda okugenda mu kalulu nga takyalina maanyi mu ngeri yonna esoboka n'agamba tugenda kukwata buli muwagizi yenna kugattako ne bafoot soldier bonna tubateeke mu nkomyo kino kijja kuddamu okutiisa Robert Kyagulanyi sentamu obutaddamu kutambula wadde okwetantala okugenda mu kitundu kyonna ekyeggwanga nga we twogeredde essaawa zino wende pukira n'ebigambo bino bibagamba byonna nti okukwata kwatandise dda mu disitulikiti y'e Mayuge Jinja n'okweyongera waggulu nga bagenda bakwata abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala bonna ab'ekibiina kya National Platform era nga kigenda maaso tugenda maaso mu katundu akokuna bagambye bwe bati tugezeeko nnyo okuteekawo okubuzaabuza mu mawulire ku social media ne mu basocialite okuba nti bakola buli kabadi konna akasaanye okuba nti tujja omudigido gw'abantu ogwalabiseeko mu maserengeta ga Uganda nga tuteekawo kye tuyita diversion oba okukyusa abantu endowooza tubateeke ku bintu eby'ekisiro kahanga muhanga n'agenda maaso nti if needed
We can even link nudes of some of the government officials. Ono no kumaiba na basajja bakambwe nyo bagambye. Nti bwe kiba kyetaagisa okulinkinga nudes zam ku state officials ku social media. Kisobola okukopicyalinga media okwetoola ensi yonna. Tusobola okukikola kubanga omusajja yatukubye Buteba mu Buteba bubeera mu mweso Omuganda. Nabanga yatututteko show ate kino kiraga ensi yonna nti omusajja alina obuwagizi. Naga bwe kiba kyetaagisa okukulietinga diversion nga kyetaagisa okulinkinga nudes. Ezaba mu kubatu kulu mu government tusobola okukikola tusobola okwewujjako ekikwa kino kale. Chemba gambi walinga natandika video. Mwe wale diversion ziri ku social media. Simanyo no bomo, simanyo no bebe furu, simanyo no akani no mwana. Omwana mbagambi mateka ga Uganda abawandi kenensiyo na ovuna zobu ba mozade. Umzade watari wababa wa relative zi. Guba siwa relative zi wababa koti. Koti ye kuwabu yenzo kubira no mwana. Kati muda msimanyo mwana wane wana. That is nonsense. Mwenye nyi beba gambi na mwana mwana. Musigalenga mute gire mitu bitu wagamba. Kumanga Uganda abasajja bajifude ya kuzangira. Au kufude tugenze konsonga endala. Mu meeting gero wanaba kiliziganyiza lumu nga mwembaga nti munaba gocha bwe ziba mu kisipo kyazo embo efugu mate zonna ziddamu kati zimunange zino zonna zimunaba gocha abasajja emponga byona bakaze emponga byabajjo kuwambe guwanga Uganda nga mwemba somedde okuli muhanga kahai kayanja okuli yoseri mama njovu enterprises dere drinking gin ne kojawe Andrew Mwenda bakiliziganyiza bonna nti tulina okukola ekisoboka kyonna okulaba nti tuyimiriza ruba kyagulanyi sentamu mungeri yone soboka either tumustopping tumukwata tumuzize mbaka ngabe twakola mukaluka 2 mugumu oba okumwimiriza okumudireinga okutuka before jaino okuba enkungana already nga twatadde yudda abantu baffe kubanga tukimanyi bulungi nnyo nti bwe tukola ekintu kino tujja kuba tumudireingisa n'abantu okubanga tebakola kibalina kukola ngabe twakola mukaluka lya kawedde kahanga muhanga naagaana enkola ya muhozi yalese ekiteeso kye meeting olwanga amugana ebiteeso bibiri. Na mugamba no, tuino genda maso, ne tukola enkola jetuwa plani nzemo. Era ngabwe nagambi, nti nze, bulichimu chindekere, nja chikuwa saganya mungeri esoboka. Era nja kubo kuhandolinga Bobby Wine, mungeri eyama je, jensobola kubanga. I'm trained to handle such stubborn people. Renso ngati nwanyi entalo nyingi nyo kukula kukuground, nebwele guanga. So bulichimu chone chikuwa ne Bobby Wine mchindekere, nze nja muhandolinga ngo omuntu kubanga. Tajja tusobola olw'ensonga nga tufa tuyina ssente tuyina amaanyi tuyina abasirikale era buli kimu kindekere alhando him era yoyo kahanga muhanga Muhoozi n'addamu n'asituka n'agamba yagambye wat tuyina okufuulira nno diddiggi bwe yayogedde tuyina okufuna enkola yonna ey'okulumyamu Robert Kyagulanyi Ssentamu olw'ensonga nti ekitufu kiri nti omusajja ono ye atusinga buli kimuntu kyonna alina abantu alina obuwagizi n'okwetoola ensi yonna twandinoonyezaayo engeri gye tusobola omulumyamu okumuyimiriza mu pulogulaamu ze zonna omukulu olw'okuba nti mutamivu 24/7 yagambye egezezzaako kulwana Kyagulanyi mu ngeri yonna esoboka ne ku social media naye tulemeddwa omutuusaako obuvune oba obulabe omukulu ono yagambye nina pulogulaamu oba pulaani gye nsobola okuba nti mproposinga ne mu meeting nti yeruwa n'agamba tusooke tulabe engeri gye tusobola okufuna omu ku baana be tusobole omutuusaako obulabe naye okusingira ddala tetwandibadde tusobola okufuna omwana ono eyafulumiziddwa eggwanga eyagenze okusoma kuba tulina ba agenti baffe mu ggwanga erya Amerika ono nno gwe baagala okutuusaako obulabe ye Solomon Kampala sinakindi abamu ku Baganda be betumanyi ku ground tusooke tumuggyemu eppeesa oba tumunyige eppeesa kino kijja kusobola okumukkakkanya amaanyi n'amalala oyo ye diddiggi mbigambo bye kati dere drinking general kansooke kuwoninga obudde bukyali abaana bo mu Amerika gye bali n'abali e Canada tubamanyi oyina n'abaana mu mukyala wa oyina n'abaana mu muwala wani mu muwala wa Kendall Chams oyina n'abaana bogenza mu masamasa bonna tubamanyi mukulu njagala kutegeeza ogunywanga n'oguteesa ate bakuwaana okunywa tokonkona wa neighbor omanyi mu obwongo bwa mubuli wambulinganga bujo obukutte bwe batanywedde ne busulawo obwo obusera bwobunyenya buba bunyenya mwe n'obwongo bwa mubuli bwebuli katugwe mukulu alina amagulu agakulinganga posti z'emiti za ggoolo neyo meeting gye mubaddemu ey'ekigwagwa anti mwagala kutta si kimuli mwagala kutta
gezaako okwate ku muntu yenna ayitibwa mbeera paliamenti mumutte gezaako mutte mmeeya oba mukwatibwa full soldier sinakindi mutte ku mwana wa Kyagulanyi Muganda oba Munnayuganda yenna mujja tegeera nti yabawula esiridde ngeasooka kukubuuzayo ekibuuzo ku myaka gyo gy'ogenda okuweza 50 w'otasobola dda okwogera ndebe kiwandiike ne kikulemu okwogera